Kyabazinga wa Busoga n'omukama wa Tooro n'omukama wa Nkole. Yasooka kusalako Ankole n'agamba ye Ssaabagabe, era omugabe n'amuggyawo. Kati bali eyo bazimba embiri z'omugabe, naye nga bazizimba ba zisigala awo za bwerere nga bifo by'abalambuzi. Kyekiri e Rwanda. E Rwanda Kagame ye ataddewo obwakabaka bwa Rwanda, era ne mutabani we alinze okuddako nga ye Kagame avuddeko waali. Ebifo ye yagira ye obwakabaka bw'e Rwanda yabugirawo ddala, tabukkiriza wadde n'okwogerwako. N'ebifo byonna byonna eby'obwakabaka byazimbwa bifo bya gavumenti, bifo by'abalambuzi. N'ono gy'ayagala okulaga kyava ajja n'amanya nti Obuganda buyimiriddewo ku bika, N'atandika okukoonaganya ebika ne Kabaka. Kati omuntu ayagala ennyo obwakabaka, ayagala ennyo Obuganda, era alumwa ennyo nga Lubongo yayesimbye mu Kampala Central awakulemberwa Uhuru, naye nga tayombangayo wadde ekigambo n'eki olw'okuba Uhuru ye meeya wa Kampala Central. Tayombangayo wadde n'ekigambo n'eki nti Uhuru ojja otya okubeera meeya wa Kampala Central. Omuntu oyo talina kyayogerawo ku bataka kye bakola ku Museveni ogenda nakuba olukiiko mu mbuga ya Kabaka wali, era abataka ne basitumuka ne bamusomera lipooti nga bebagamba nti abaddukanya ettaka ly'obwakabaka babba ettaka lyaffe, nga bawaabira Kabaka ewa Museveni. Talina kyayogerawo n'eki, naye agamba nti ekimuluma ennyo wayiswa kwesimba Nakawa. Era naawe okkirize mbu oyo akayanira Buganda, oyo takayanira Buganda, wabula ayagala koonaganya Abaganda n'abamawanga amalala. Museveni bw'atulumba tubeere nga tusigadde ffekka bwe tuti ng'abasosoze. Tayagala mwegatte. Awo lwatuuka Awo Oluganda bw'otulabira nga wabaawo ba zebras, the zebras zino z'entulege. Eh, zebra y'entulege. Nga zirina abakwano gwazo bawambwa abaakuumanga ebitundu nga bayita nabibo, nga bawambwa abo bayita ne bazibula nga be bakolanga security, nga bakwano gwabwe babeera wamu. Kale olwagiranga emisege bwe gyabanga girumba zebra, nga bawambwa bazikaliramu nga baboggola nnyo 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 nnyo. Kati olwali olwo emisege ne gitumira ba zebra ti, "Bannange, twagala tubeere ba mukwano, naye musooke mwegobeko bawambwa abo abatubogganira, kubanga buli we twagala okujja eyo tukole omukwano gwaffe nga bawambwa bawoggana nga batabangula omukwano gwaffe." Munnange, bazibula nga bawuliriza. Nga bawuliriza, kuba baali nabo bayagala dda okuggyawo empalana wakati waabwe n'emisege. Ng'era emisege gigamba mbu, "Ffe kati twava ne mu kulya ennyama, tulya muddo. Mwe mugobaawo bawambwa tutere tukole omukwano." Be batulemesezza okujja gye muli. Nange bawantulege nga bagoba bawambwa, nga bawambwa banakuwala nga ne mu nsiko bavaayo nga bagenda nga bagenda nga nga bagenda nga bakola omukwano n'omuntu, nga mu nsiko bakola ki? Nga bavaayo. Nga bavaayo. Emisege olwalaba nga bawambwa bawedde mu nsiko, negiryoka gizingako ne gitandika okulya entulege, era entulege ezasigalawo zezo entono zolaba mu national park. Endala zonna emisege gyazirya. Zazirya. So mu nsi waliyo olutalo nti omuntu omulabewo akwaisolatinga. Your enemy bw'aba anaakulwanyisa okukumalawo, he isolates you. Agenda akugobako abantu. Abantu abandikutaasizza oba abandikulabudde. Munnange, bw'obaako bw'oyita nabo, tomanya kati bw'amala okuisolatinga n'alyoka akusaanyaawo nga tokyalina akukola ki akutaasa. Gwe oli avuma Lubongoya, naye in essence abantu bonna abafaanana Lubongoya abalowoozese nti gwe tobaagala, because Lubongoya is just one person asobola okuwangula e Kampala oba n'obutawangula. Kituufu. He might win or he might not win. Kuba naye yesimbyewo bwesimbi. Yes. Naye ogana nnyo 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 nnyo. Kakati twisolate Buganda in this very difficult period mwe tuli. Era ono akolera balabe ba Buganda, naye nga bw'alimba nti akolera interest y'abaki, y'Abaganda. Oba ey'abantu. Ng'oli nga kiri giri emisege bwe gyagamba bali nti mwegobe kweza embwa, ffe tubeebere ba mukwano. Naye nga si bagenda malaba bamalewo. So tugenderere, tusome nga kinene mu bintu, obuze nti eyo ttiimu yatandika ddi okulaba Lubongoya nti wa nti mbega wa Museveni waaki? Kubanga be batusookayo ffenna ne bakolagana nabo. Why now? So njagala ebigambo bino tubikomye kumpi. Obudde bwaffe obusinga kati nga bwe programs zino, tusinge nnyo okubumalira mu kudiscussinga butya bwe tulina okukola okwegobako Museveni. Ekimu ku byo era olwaleero kyenjagala twongere ku nsonga ya protest vote, twongere kyenjagala kyenjagala mpunzikireko olwaleero, kuba tubadde wanene essaawa yakubiri, kyekyokugamba nti don't allow people to isolate us. Temukkiriza abantu baagala kututeeka mu target titweyawule, nti omuntu bwakasuka wano bomu asangawo ffeffe. Obumu busigalewo. Buli lutalo lubaako obudde bwalwo. Tebatulwanyisa ntalo zitali za biseera bino. Mu kaseera kano omuzinga gutunule wamu. Waliwo abantu abalumbye obwakabaka bwaffe. Kyekiri most urgent, si ani abeera chairman w'ekyalo kino kwensula. Kati obuzibu buli mu muntu ayingidde Obuganda n'akwata abataka n'atandika obbakumamu omuliro. Saabataka bw'anaaba nga abataka bali wansi wa bagenze balina Museveni, kati ate Ssaabasajja Kabaka kyekinaaba kikyamufuula Saabataka? Ng'abataka ate bawuliriza oli. Kati wowulirira abantu ngaabo, zino entalo entuufu basirika tebazoogerako, ne bagenda ku ntalo ezitali ntuufu, wabula ez'okutukoonaganya obukoonaganya n'abantu abaki. Nze mpitawo wonna wonna ewa Ssemuju, abasajja abatimbye ebifaananyi, bw'olaba amannya gaabwe, ebifaananyi byonna ebya yellow, ogamba n'ogamba kino kiki? Naye bali lwaki bo tebaboogerako? Olowooza lwaki teboogera ku NRM nti awaayi? Lwaki buli district wano emukono nze anvuganya bamuyita Luzindana ne munne, ate bo betuuma, bo bagira n'okugira neyetuuma Ssenyonjo, Ssenyonga, omulala simanyi neyetuuma era erinnya eddala ery'Ekiganda. Afuna bonna yayongerako. Bonna bali basatu, owa DP, ab'NRM ababiri, bonna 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 Banyarwanda. Lwaki abo oba tebana abeesimbye wali ku Ssemuju bonna bonna bonna, omusisi, naye bonna bonna Banyarwanda. Lwaki abo tebaboogerako? Lwaki boogera ku oli? Lwaki bwe baba boogera ku batali Baganda abeesimbye mu Buganda, boogera ku banuupu bokka? So ekigendererwa si kyekyo, obuzibu bwabwe si bwebwo. Aa, obuzibu Kizibu kyabwe bwabwe kirala. Kirala, because omuntu avumibwa yayalibadde ne Uhuru amuvuma. Kuba noli si Muganda. Omuntu avumirira Waiswa yalibadde ne Ruhindi amuvuma. Naye avuma Waiswa yekka, oli n'amuleka. Nalidde. So kakati ekyo kitegeeza nti oyo si waaki, si wa mazima, alimba, era saagala akumalire buki budde. Budde bwo. Tugenda kukomawo ku programs zino, tuzongeremu, tuzizeewo, kubanga Eh, tubadde tumaze ebbanga ddene nga tetuliiko, mbeetondera. Naye honorable, fe abamanyi tumanyi obadde olina byokwasaganya era bubadde buvunaanyizibwa bulala side eri endala. Mbadde egamba oli omulala bamuyita Anderson Bulola. Anderson Bulola tamwogerako. Ayogera ku Ssennyonyi omuluuli. So kati bano abasajja bano balina ekigendererwa kirala era bagule. Nze ekinnuma nti abamu ku bo nabeera nabo nnyo nga mbayita bakwano gwange. Kyekinnakuwaza sikinnuma naye kinnakuwazaamu. So muddeemu munyweze omulamwa gwa protest vote. Ennaku zino twakyanguya nti kanoonye, kalonde, kalonde, kakuume, kalwanirire, kawerekere, kabanje, kabanje, kalwaniririre. Bakalwanirire. Ennaku zino twakifunzaamu butya bwe tutyo. Kati ebirala byonna biri secondary. Ate gambye nti eri Buganda ekizibu ekinene, ayagala otondawo obwakabaka obubwe mukyo ng'alina okusaanyaawo obwakabaka obulala, kuba empologoma ensajja tezibeera bbiri mu territory emu. Kituufu. Oyo eyeefuula Ssaabagabe kati wuuyo yazze yeefuula Ssaabataka, kubanga kati yakulira abaki abataka. Naye Abaganda banakikkiriza ekyo? Ekyo kyetugamba Abaganda waabwe. Bannassebo ne bannyabo, buli omu ng'otandikira mu kika kyo. Se no situka ogambe nti naddala nga jjajjaawo y'omu ku baabaddeyo, mutuule ng'ekika mumugobe. Omuntu atamanyi ensonga eno ajja kugamba toleeta byabufuzi mu bwakabaka bwaffe. Ah, mutuule ng'ekika. Ate ajemedde Ssaabasajja vuma yabaddeyo nti ye tukuŋŋaanye tugenze mugoba. Oyo si jjajjammwe atawulira Yavudde ku Ssaabasajja. nnono. Ye yavudde ku nnono. Era kyova olaba nze jjajjange Namwama mugamba, Namwama, gwe ssentebe w'abataka. Ku mulembe gwo kwoyagalira abataka babeere nga balipootinga wa Museveni, oyita ddi abaddukulu otulage ekyokukola? Jjajja Mutumba, oyita ddi Namwama, gwe ssentebe w'abataka? Kuba Ssaabasajja yakwesigisa omulimu Omuganda omunene. Alina omukulu mu kika. Eh, oyita ddi abazzukulu olwope baganda be abajemedde nnyinimu era otuguidinge, otuluŋŋamye ku kyokkola? Ssaabasajja Kabaka awangaale. Weewaawo, tweyanze nyo, tweyanzege Honorable Nambooze Betty Bakireke akadde leero akatuwadde era. Nga z'obufumbo, olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi, b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga gugaanye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo, nina ekifo ku mugga awali amayinja we nnyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa Njeru ku lw'e Jinja. Gwe anjagala.